bizimbe byonna mu bisiige ate tugenda na bawa kasasiro ebintu bino amini obupipa bwa kasasiro akapipa ako kagula wakati wa milioni 2 ne 2 ekitundu. So ebizimbe tukizudde mu musingo okusindika kasasiro mu myala kakati tugenda kakuguza okateekewo obwokugujja mu gugwaffe ne bwe tusanga kasasiro amaduka ago gonna tujja gaggala paka nga mutubuulidde ani abikola tumuvunaane mu mateeka nga bwe galagira. N'olw'ebigambo ebyo era munzikirize ntangaze.